bitte diese Wahl auf die Sauer zu meiner Jungkunde gehen, denn na Jungs, ich denke, das ist der Rektor von mir. It is to spread love. Omwami bamuyita Martin Luther Jr. Omwami alina ekigambo kyayogera ku kyebayita okwagala. Yayogera ku kyebayita obuwangaazi. Abantu abasinga tuliwala ku nsi kyetusaba twagala kubeera nga tuwangalira ku nsi. N'ekyenjagala mmanye nti obuwangaazi tebuli wano ku nsi wetuli. Obuwangaazi bulina kyebukola ki? Tebuva. Tebuli. Naye mulimu abantu abamu abalina omukisa. Ngezenga alien skin. Ngezenga Obinge Junior. Mukama, waliwo abantu abalina omukisa. Okugeza nga alien skin. Okugeza nga Obinge Junior. Okwagala kulaga munno ekyo kyebayita ki? Ensi esuubize. Temusuubira nti wagenda kubeerawo ensi esuubize endala. Okubagamba nti abamu ku ffe twafuna omukisa nali ensiki nange olw'ensonga bwe mutulaze ensi esuubize ffe tugikoze ki? Omukwano gondaga gagujondaga abantu enjagala gye banjagala enjagala gye banjagadde oyina ensi esuubize ku saidi yaabwe. Kino kyamukolere alien skin si kiwa nti waliwo omuyimbi yali afunye omukisa okubanga akolewa ekintu eyali akoleddwako ekintu nga kyo. Kati essaawa zino nkugamba alien skin yalinnyisibwa ku nsozi waggulu mwana bwe kibayita ki? Era essaawa zino alien skin ali mu kibayita ki? Ensi ensuubize. Sudamu mwe kino kye mukola bwe kyokola nti ayimiridde wano oba atudde wano kyonna kyokola ensi ensuubize ku sayidi. So baganda bange nze mbasaba ekintu kibale temukola ki? Temuzikiza. Omukwano gwoyolesa eri abalala essaawa zino, okwagala kwoyolesa eri abalala essaawa zino ensi ensuubize gyoga tewabawo okulimba temugenda kulinnya ewala okulaba ensi ensuubize. Ensi ensuubize eri wano nammwe. Yagala omwana wo, yagala mukyala wo, yagala eggwanga lyo, ate yagala
Malcolm X, I didn't go to be a loser. Last time we started to try. Yabuze Chibuzo, I am weak in so much. I will go to one or two and be so original. Don't I go for my examples? Yabuza, I am weak in so much. Oba ba maganda.
Nigeria, Saudi Arabia.